Abakyagulanyi mujja kumuwulira lengera abasajja babadde bambadde mubeera mutiisatiisa mubeera mukola sikutiisa gwe batambaale baabo balumbe mulumbe musikambule sikutiisa baabo mukolakola effujjo wuuyo eri Katikiro wa Buganda si malungi akakasizza afudde mu ngeri y'emu baminisita ba General Museveni ebifuba katono biba bugume ng'omu alumiriza muno okusaasaanya omusimbi gw'omuwu omusolo mu ngeri y'emu Dr. Jose Chameleon mulowooza federation teyagidduse federation y'abantu baggwamu waliwo abalumiriza Eddie Kenzo nti ayagala sigalamu yekka yeyagalire ku baana bawala abalimu waliwo omuvubuka ayitibwa Good Life Eddie yava mu alien skin mumanyi ensonga lwaki nkuletedde ensonga lwaki ogenda kubeera ng'ogitegeera bulungi nnyo Maxims Tufane yabadde n'ekivulu kye ku hotera Obrigato ndowooza wabula ekivulu kino abantu bavudde ne bamusongamu ennwe nti yabadde ayagalamu bantu ba Bobi Wine bokka nga bw'oba ovoola Bobi Wine akusenza luti tuyina King Sam mawulire g'olunaku olwaleero mu ngeri y'emu David Lutalo tumuyina mu mawulire g'olunaku olwaleero ate David Lutalo ki ekyatuuseewo byonna tugenda kubeera nga tubitegeera nzikiriza nkubuuzeeko ndi ne muganda wange Cobbs musiibyeyo mutya mwasuzeeyo mutya buli omu okusinziira mu bitundu by'ensi gy'osinziira okuba ng'otugoberera mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nga muwatanya njagala mbayo Cobbs ababuuzeeko ate tujje tusimbule embalaasi well akaseera kadde kawanvu nnyo naye ne leero tuzze mukulike mu weekend ejjo twadde mu weekend mabuuzaako gwena gy'osinzira okutuwuliriza era nti okola kyamaanyi tutuddewo enkya ya leero nga bulijjo tubeeko ensonga zetumenyamenyamu awamu ne Sajjime. Abakadde bangi okwetoloola ensi eno abamu basiru abalala bagezi wabula waliyo abakadde baboolesa obugezi bwabwe nga bagamba ebyotulo Museveni bye yatuwa ebyo bya kisiru gasiya buloolo otulo waliyo gye batugula njagala tulabe mukadde ono bwe tuvaayo ojja tubuulira gwe kyolowooza ku mukadde ono katusooke tumulabe nsaba bategeeza abali wano si buli mukadde nti musiru ate si buli mukadde nti mugezi nze mu bakadde abasiru siriyo owekyeteetaata kubanga muwulirize abakadde abafaanana nga nze abasiru era twebaka tutule simanyi mu Uganda mulimu factory ekola otulo owekyeteetaata abaffe tetugaanyi kwebaka naye ffenna tunaafa twebase atuwuliriza nga tumaze okuva ewanna mukadde okusooka twagala kutegeeza tutambula ne Sheikh Ashraf omusomi wa dduwa munoonyeeko gwayina ebizibu ebyenjawulo atalina bizibu tokuba wabula gwayina ebizibu wekka ayina ebizibu noonya Sheikh Ashraf yagenda obbikuyambako atuwuliriza waliwo minisita wa General Museveni amanyiddwa nga Monica Musenero ebimu ku bimujjukirwako ennyo ye mukyala eyaleeta emmese ez'okugezesebwako ezaali ez'obuwanana naye tujogeddwa nnyo mu nsi eno tujogeddwa kubanga ominisita omulamba dokita nga wasoma ebitabo omanyi bwe baba basoma ebitabo abo ba dokita basobola yalinga ne Bible ngenda kwogeranga mazima ngenda kukolanga bituufu kati osobola okuddayo n'omubuuza nti wakola bituufu emmese ez'obuwanana ssebo bazijja South Africa bajja South Africa gye bazijja mu COVID naye minisita MP yamuteeka ku kigezo n'amugamba lwaki mwonoonanga omusimbi gw'omuwu omusolo ng'ali awo yaswala oba mwami Museveni abakozesa muli babbi nammwe anjagala n'amugamba nti nno babateekawo nga b'amagezi ate mufundikira yabawadde amagezi naye kino Museveni katusooke tubawo akatambi kano bwe tuvayo tubabuulire lwaki Museveni akozesa abantu abalina endowooza oba entegeera bweti katusooke tufune akatambi. We don't intervene yet. You are a thief. I must report that. Yes, she is. She's just exonerated. Me, I'm attacking her. There's nothing. Yes, we don't need to have Musenero here. She should be outside even talking. How can you connive with the government to steal taxpayers' money? No, that one is not acceptable. And we shall not allow that. Even if the parliament exonerates you, we shall keep following you. It's sad. How did you use to advise the president? Instead, he's the one who was advising you. And you are here masquerading as a doctor. Are you a doctor? You are a doctor. I doubt whether you are one.
You are not a doctor. A doctor who doesn't know that before you do anything, you should consult any DA. What kind of a doctor are you? We are not going to tolerate you. Museveni should stop working with masqueraders here. And you are here masquerading as a doctor who? What kind of a doctor are you? No. You are exonerated, but you shall keep following. Okay. Akoke katambi. Yamusabudde. Okono kulabisa. Ndabyeko Monica Museneronga. Byamuwedde ko naza kwesesa amajemu lukufu. Tebayita amajemu lukufu ako. Naye General Museveni omanyi bwe yali alonda cabinet eno yagamba y'abavubi. Actually wotunulya bonna abaliko. Kankuwa example. Nga tujja ku bano bennyini. Ebiseera ebisinga abasajja abakulu abaagala abaana abawala abasoma abawala abato weesanga nga omwana oyo omuto bwe bagenda mu loogi n'omusajja tasobola mugamba nti yambala akapiira. Omanyi lwaki? Ensonga lwaki omusajja mugagga musajja mukulu akatadde mu mmotoka ya bbeeyi bagenze mu loogi ya bbeeyi kati kayimirira katya nga ate kaagala ssente oluzayina kamugambe nti yambala kibeera eri omusajja okusalawo ayambale oba tayambala. Abalina power no authority ne ssente. Kati Museveni bano abantu baalina bonna ekisooka bamutya. Teri asobola munyega yadde ekigambo. Actually kyovala alonda abo. Kyekiri ono kyabadde abuuza nti yabalonda muwa amagezi ate yabawa amagezi. Kitegeeza bano tebategeera ye Museveni yalina bagamba kyayagala boba yes. Anti ensonga kyekimubalonza. Example ko waddako kyekimubalonza. Okulaba prime minister bonna bannabanja ba Jessica Rupo vice president. Bonna we batyo bayina tambulira kuntolize atuwuliriza bwe tubanga tuvudde waawo katono nnyo katuyingireko mu mawulire agaawukanako oba oli akuge tukola wano. Ndi omu ku bantu abasanyufu ku mutabani w'omugenzi Pastor Yiga. Pastor kati sawa ni Pastor Jengo. Pastor Jengo, yes. Omuvubuka oyo yatulaga amagezi bambi atatawe nga avuddewo. Tatawe kubanga fena twali tukimanyi nti tate yali akola kale ebintu ebiralamuko ebyabannabi b'obulimba. Naye Pastor Jengo kasayajja yena alete enjawulo. Kuna ina line jiyakwata. Exactly nga sajime woyogera. Chachi najja n'agiza mu line. Mu line ya chachi. Ate mu kusoomozebwa okungi. Okwali okungi. I'm very happy. Yes. Kulwa omuvubuka ono yavuddeyo n'ayanjula mukyala wabajjukira n'abaleetedde akatambi ne mbagamba nti waliwo akatambi akafulumye nakabawadde nga mbagamba yakwatiddwako somewhere ng'ali n'omuntu ne kakyamulidde n'agamba yabagambye muneesonyiwe kyogamba nsebeereko na muntu tuwase bizibu. So yamaze n'akakasa mwana muwala ono n'alaga ne date leka tubalageko katono nnyo then tugende mu mawulire gaffe ge tumanyi. Katukafune abantu abamu bagambye, some people said azze mu kubeera na mukazi, he's just with a woman ng'ekkanisa bagitwala and the church is being taken. Revival high bagitwala. Revival high is taken. Mwe mwine essomero lye bayita revival. Do you have a school called revival? Nga TV bagitwala. That the TV is being taken. Nga amabanja gamuli mu bulago. That the debts are on his neck. Yes. Omuntu yenna omulamu. Any living person. Oba n'amabanja. You have debts. Omuntu yenna omulamu. Any living person. Oba n'ebizibu. You always have problems. Kakati kambuuze. Now let me ask. Tuwase bizibu tukole ki? Should we marry problems or do what? Mumpe weyita ekiro twebake n'ebizibu kiki? In that coldness should we sleep with problems or what? Banayi olumu mutulekangamu. At times you leave us alone. Mukama mulungi. God is good. Buli omu alina ebizibu byo, naawe yennyini ayogera olina ebizibu ebibyo. Everyone has the problems, even you speaking have your mulina ne bakyala bammwe. You have your women or wives. Munneesonyiwe. Leave me alone. Ngejje. Let me grow fat. Abooluganda. Brethren.
tulina emirimu mingi egy'okukola. We have a lot to do. Tulina okuzimba ekkanisa. We have to build the church. Tulina bingi eby'okukola. We have many things to do. Naye ebintu ebimu Mukama w'abireeta. But when God brings certain things, nakyo kikola ne kiggwa. you do it and it is done. Omukyala oyo nga w'omulaba. And as you see her, we namubeeza awo. when I put her on simanyi nzimba kkanisa. that you know I'm building the house. simanyi nkola ki. You know I'm doing this. emyaka 10 emyaka 20. 10 years, 20 years. bajja muntu walako. Busu. mu myaka 5 gye mmaze naye. In 5 years I've been with her. ngambye omugezi. As a wise man, omwana abandi osooka n'omwanjula. you first introduce her. n'omanya nti kati ekyo nakyo kiwedde. And then you know that that is done. awo ne tuzimba na buli kimu kye Then you twagala. go on building what you want. Mukama mulungi. God is good. kaakati ennaku z'omwezi nga 23. So 23rd, omwaka ogujja. next year, November. in November, tulina ebizibu bingi. we have many problems, naye na kino tulina okukiggusa. but we have to solve this. buli muntu yenna. Everybody, tukwaniriza. we welcome you. ekisooka. First of all, we tulaga ekifo kinene kizibu. where we are going, the place is too large. ewaabwe gye bamuzaala. At their home, bannaye era ofanga owasiza abakazi we bati. ewaabwe gye bamuzaala. where she's born from, batudde ku eka. they are on bebe. Wanji. Okay, oyo ye Pastor Jengo, si Stephen, ye Andrew. Andrew Jengo. Bwe tubanga tuvuddeko waliwo eyaliko minister General Museveni owa tourism ayitibwa Kiwanda Suubi. Kiwanda Suubi okufaananako abantu abalowooza ekitono oba oliawo ng'amanye ekituufu naye ng'abuzaabuza gye buvuddeko awo nakulaga twajja ne tukulaga akatambi k'omuwala k'omuvubuka ng'agamba ekitebe kya nuupu kiri mannya gaani. kakati Kiwanda Suubi yavuddeyo n'agamba nti musanyufu nnyo ku lw'ekitebe kya National Unity Platform era musanyufu nnyo nti gavumenti ye ya NRM ku kye yakoze okukwata ssente newa nuupu nezikozesa bulungi. kakati nze Kiwanda Suubi n'obwa Kiwanda bwe yaliko minister tabadde relevant. kati yagala kwefula relevant kyova olaba akomawo mu mawulire asanyuse mukama we Museveni. ate yamusuula yakenye yamusuula yasuula Kiwanda kubanga yali minister n'amuggyako yali kati saa namba 4 mu gundi yaabwe national secretary yaabwe ya NRM awo kawaali kati ayagala asanyuse mukama we. omanyi bano basuubiza General Museveni mu kalulu akawedde nti ogenda kuba ebitundu bya Buganda owangule n'ebitundu yagamba oba 88 oba mu 9. kakati akalulu kagenda okuggwa nga ne bonna abaali mu kalulu nga General Museveni yasinza okukola obubi mu bitundu bya Buganda. baminisita be bonna babasuula ba MP babasuula n'agamba kati enembuzi Museveni okugamba nti tuli basosoze n'agamba eno embuzi ze zimbuzaabuza n'amusuula n'agamba tuli basosoze wano mu Buganda region tuli basosoze naye twalonda nnyeko. Kiwanda okwewozaako yagamba kyaki ekereziya ey'abakatuliki yetusudde era yalabikirwako nnyo ng'abyogera ebyo ng'ayagala nakkaaba. Kiwanda bamukozesezza nnyo kati agezaako kwefula relevant kwefula wa mugaso mu mawulire mukama wa mulabi kati Kiwanda kisirizana nnyo muwabudde byebyo byali ntayannyo kyamaanyi alina kwogera ebyo atuwuliriza. butereevu nnyo katuyingireko mawulire g'okuwamba. omanyi okuwamba mu Uganda kyafuuka baana baliwo baana balu kya bulijjo kya buli kaseera wabula tetusaanidde kimanyiira. tetulina kukimanyiira kubanga kibi. bano abakikola baagala kifuuke kya bulijjo nga ne bawamba omuntu tugamba ebyo bya bulijjo wabula abatuwuliriza temugezangako okuwanika. waliwo omuvubuka gwe nabalaze juzi yalabise wabula
emboozi y'ekaabya amaziga omuvubuka yagambye nti baamukwata akatambi tugenda kabawa baamukwata ne bamutwala gyagenda okwogera n'agamba nti baamubuuza olwaki okolera Kyagulanyi ne bamusuubiza okumuzimbira ennyumba n'okumuwa ssente ave ku Kyagulanyi naye nga bamaze omutulugunya ebitagambika wabula omuvubuka ono muvumu yagaana naawe kati Sajjime yeyembera gye tulimu yejje no Museveni ye kyalowooza nti baagala so yaguddewo omusango ne kati twatandise okuvaayo tokyayagala ssente twagala nkyukakyuka kyekiri gundi ani omugenzi ani ono gwe bawa obutwa Haji Hussein Kyanjo yagamba eggwanga ligenda tuuka ekiseera nga luwa abantu abataagala ssente nga tebaagala bwami nga baagala nsi yaabwe kati Sajjime yeyo gwe tutandise okudda okitegedde nti abantu batandise okumanya obulungi bw'ensi yaabwe ssente ozirya naye nga zidda so atuwuliriza awo wetugenda okudda ssente bezirakidde so katulaba akatambi kano abamu tetujja boogera n'abantu baffe zibalakidde so katulaba akatambi kano when we return back tusobole okuba nga tweyongerayo tuwiiki namba n'ennaku nga 2 tetulaba muntu waffe twetaaga buyambi bannaye mutuyambe bw'ati Rita Namuwaya mwanyina wa Alex Kayiwa bwe yalabika ng'alaajanira bekikwatako okulaba nga bayambako okuzuula omuntu waabwe. Bwe twakolera emboozi eno mu Gw'omusanvu Kayiwa yali amaze ennaku ng'abuziddwawo era nga bano ensonga bazitwalako ne ku poliisi. Kati ffe we twatandikira ne tugenda ku poliisi y'Ekireka tutuuka ku poliisi y'Ekireka batugamba tebasobola kukola musango ogwo nti amagye gakoze eki gamuwambye kye basobola otuyamba batuwa gundi ya missing person era naffe gye tubadde tutambulirako. Wabula wiiki eno Kayiwa yamaze n'ateebwa era twafunye omukisa okwogerako naye ono atuddizaayo olutambi ku byaliwo ku lunaku lwe yakwatibwa. Abasajja ne bajja nga bali ku patrol bali abasajja nga 11 nga bambadde uniform ez'amagye nga ziriko ekigambo SFC ne bajja ku garage nenzuluka emabega wa garage ne bajja ne bankwata ne mbagamba afande enkoze eki batandikirawo kunkuba ne bangamba obadde wa ebbanga lyonna ne mbagamba mbeerawo lwakubanyonyoka leeti. Oluvannyuma agamba nti yavugibwa n'atwalibwa ku kifo kyajja okumanya nti kyali kya SIU gy'alumiriza nti yatulugunyizibwa nga bw'abuuzibwa ku nkolagana ye ne Robert Kyagulanyi Ssentamu akulira ekibiina kya NUP. N'oba omusajja gy'ali muleeya n'atandikawo kunkuba mpi n'atandikawo kunkuba bikonde nga mbadde giravusi n'akuba mugongo mwonna ne ntandika okujjula amabwabwa bwanzinna nensituka ne bangamba mwana guganya tuwulira amazima. Bobi Wine agulira pikinozi w'abaana ne beekalakaasa. Bobi Wine akuzimbira amayumba agasulwamu abaana n'oba managinga mbuno nga bagenda ne beekalakaasa ne bakumona ne basula muno ne bagamba sina kimanyi jasi kimanyi ku Bobi Wine mukwano gwange ate ndudde nga mugoberera nganza ate mwagalanga muntu talina ssente zampa. Kayiwa agamba nti oluvannyuma yayongezebwayo ku kitebe ky'amagye Embuya gyagamba nti baliko bye byamusuubiza singa atandika okubakolera. Bangamba nkolagane nabo bampe essimu bampe ssente banzimbire ennyumba Kyagulanyi ampangisiza banzimbire ennyumba nkolagane nabo naye nsigale nga ndi wa Kyagulanyi nsigale nga mbegge wa Kyagulanyi ngenda mu meeting ne mbakubira essimu bagamba lwo meeting weeti ne weeti ne mbagamba sijja kisobola kuba nga nze mbeera busy ate mulimu gwenkole wa Kyagulanyi sibye bino mbuno byakubega nze mmanyi kimu jja simuwagira nga nze muntu. Onaatubulidde bye bamukalaatidde nga bamuyimbula. Bangambye nzire naye tebampadde ekipapula kyonna nate bangambye baddamu okunda ne Kyagulanyi bajja kunsiba ebisumuluzo byange babisuule mu ttooyi. Ngayita mu munnamateeka we George Musisi Kayiwa ateekateeka okuba mu mbuga abatwala SIU Ekireka ne CM Embuya mu kkooti olw'okumutulugunya. Tugenda kugula mu kkooti enkulu wiiki eno ejja obujulizi bwonna twamaze dde obbufuna tulabe nga ekisooka tusaba ebiragiro bya kkooti nti bano bamenye mateeka semateeka bamenye n'ebiragiro bya kkooti ekirala nga tusaba aliyirirwe ali atusaba ne damages nti baleme kuddamu
kukikola ebintu kubanga tukolako nga ku bantu baleme kuddamu kukikola kulinnyirira amateeka mu ngeri ey'ekigenderere bwegatyo. Bino we bijjidde ng'ab'oludda oluvuganya bakyeremye okudda mu ntula za palamenti nga bawakanya ekya gavumenti ogaana okubako kyenyega ku nsonga z'okubuzaawo abawagizi ba kibiina kya nuupo n'okulinnyira eddembe ly'ebibiina by'obufuzi. Ako ke katambi lyeryo eggwanga mwe tuli mwe batugamba nti tulina emirembe. tulina emirembe kyo muzeeki yayogeddeko. Muzeeki Yasu kye twasose nakyeri wano waliwo factory ekola otulo atuwuliriza. Omukulu amanyiddwa nga Nobert Mao y'omu ku bantu abaali bayitwa abagezi. Omukulu oyo nga yeerabira kiki ekyatuuka waggulu eyo Northern Region. Okitegedde yakyerabira nnyo mu biseera ng'akyali mugezi. Katuwogere bwe tutyo kuba yayitako. Okusinziira ku His Excellence Kyagulanyi Ssentamu yatuteereddeyo obubaka buno n'akatambi ngenda kukabawa. N'agamba yagambye bw'ati back then before emabega Mao openly joined Mao yayogeranga lwatu the criminal regime ku gavumenti eno enzizi y'emisango. This is what he had to say about the grabbing of huge chunks in land. Yayogeranga ku nsonga z'ettaka eribbibwa mu Northern Region which has now grown into a crisis. Kino ekifuuse ekikuze ne kiva mu kubeera nga bubbi ne kijjira ddala mu mbeera eyinzibwa ennyo. Yes. As he rightly said then, nga bwe yayogeranga ebiseera ebiyise, it is idiotic to expect that Dracula kyali nga kya bugwagwa oba kya busiru can be custodian of blood. I beg your pardon? It is as he rightly said then, it is idiotic kyali nga kya bugwagwa oba kya busirusiru to expect that Dracula can be a custodian of blood. Nti obubbi Dracula ekisolo ekinywamu omusaayi. Yes. Obubbi oba nyinza kinnyonnyola nti kya busiru nti ekisolo ky'omusaayi ekinywamu omusaayi. Yes. kisobola okukuumisa ate abantu baffe. In reference to the NRA regime nga tusinziira ku NRA regime teyayogera na NRM. yagamba NRA kitegeeza NRA ne NRM banjawulo. Yes. Ne Uganda efugibwa NRA mu kifaananyi kya NRM. Asiba akyogera Lwomushana musajja waabwe. Lwomushana musajja waabwe asiba abyogera. Asiba abibuzaabuza nti tufugibwa NRM tufugibwa NRA. Ako bisokoleke. Ekitegeeza NRA kyafuga Uganda. Anti National Resistance Army. Movement byamu bakiwanda. Katufuna akatambika wabula wano yali akyayogera ebyamagezi. Yes, yali akyayogera ebyamagezi. Mu kiseera kino tasobola byogera. Wano yali akyafaayo ku mataka gaabwe ge babbanga mu Northern Region. Ng'era agamba nti Dracula ekisolo kinywa omusaayi vampire tekisobola ate tekisobola kwesigisa. Katufuna akatambi bano be bantu batuze tugamba nti bagezi ne katuwulira amagezi. In my community, customary land is clan land. So if you are not part of my clan, your father is not from that place, your grandfather is not from that place. If you purport to buy customary land, you are buying air. Custom is your root. However far a tree goes, its root is the one that feeds it. Lastly, the solution to all this is to have a government that is trusted. Everything we have said here revolves around a government that is not trusted at all. It is like we are giving recommendations. You know, you can't put Dracula to be in charge of the blood bank. You know, it is idiotic to expect that Dracula can be a custodian of blood. So, personally, I don't want us to lose hope. And this is my last word. We should not lose hope. No question is settled until it is settled right. Even what my neighbor here is saying, that our land is gone, it's not gone. As long as the people are determined that it should come back,
It is just a matter of time. Thank you. If even after decades and decades, the victims of British genocide in the Mau Mau revolution are being compensated. The Hottentots, the Hereros in Namibia are being Ugandans who are being mistreated now should not give up. But in the meantime, we have two goals. Those of you who are knowledgeable and educated, you continue moralizing and saying this thing is wrong. The rest of us who are in the field are going to demonstrate that this is not only wrong, but is also dangerous by making sure those cows are targeted, those who are occupying the land illegally are targeted, so that it is both wrong and dangerous for them. They must pay for inflicting injustices on Uganda. And for that, we don't need a law. We are doing it because it is our inalienable right, because we are protecting the Constitution under Article 2. Okay, oyo ye Nobati Mau, kozi minister wachi wa mateka. Justice na yenga tafaayo kubana abawambibwa. Tafaayo kubana Tanyeganganako. Abantu wakoze story ejo osajimi. Ya NBS. Yes. Nga ubakwata doctor ne bamuzabuza SFC. Nimma ngata byogerako. Omu ku bantu obomulala kubazze baloza ku bukaawu bw'aba na Uganda nga bamaze okulya sente z'omulabe ye David Lutalo. Wabula nayagadde nnyo Lutalo kubanga bwe nali njogerako ne mukwano gwange amanyiddwa nga White Ninja twali twogera ku David Lutalo n'angamba kyokka David Lutalo kyasobola okukola kusirika singa anaddamu n'ayogera bagenda mukuba paka wanaagwa naye ndowooza David Lutalo yali mugezi yakolesa ekyamagezi oba nyamubuulirira bwe yata oluyimba bw'ati n'asirika ensi neruwuliriza neruta neruta wabula ngenda kutuusa ne wali Cobbs we nagambira nti David Lutalo amanyi abalabe kasoke tuve mu kayimba ka David Lutalo kaluwa kano kababongote ayina we yabadde n'aluyimba mu nnyimba enakuwazaamu naye ngenda kukubulira ekyagudde mu Federation Allah Federation balinde bawulirize Abalabe bange bakuse buli lunaku obawa emmere abalabe bange bakuse buli lunaku obawa emmere emusala yakulya bulungi taata kutangadi musale bawe birungi ebiba Sangana na kwabo motimongo Sangana na kwabo motimongo kula mulani Salira mulungi Yatenga mungani mulungi Omutima wakunjuze bituli Nekwe na nakole mulungi oyo ye David Lutalo oyo naye tuyingirirewo buterevu nnyo mu Federation twongera okujjukiza ntambula ne Sheikh Ashraf omusomi wa dduwa munoonyeeko mwana wa maama gw'alina ebizibu eby'enjawulo straight mu Federation Cobbs ekiri mu Federation mu kaseera nga president waabwe kissa kinegula agugula n'abakyala b'enjawulo okwepiikya abasajja okudduka bannange twali wano ne mbagamba Shiba yali adduse ne bamuwampa enkoni nadda kakati Olutalo luli mu Federation ekisooka Chameleon yavuddemu Chameleon yagenze Chameleon yagenze
federation eyo ebeerawo buli lwakuna lwetuula abo abakulu boolaba babawo omutwalo gwa $, ogugabibwawo wanji tata buli we bajja olwokunaawo yes ku bagituuma simanyo federation jam session babawo omutwalo gwa $, gwe bagabira abantu awo kakati anyazi bawa awo tetumanyi naye nga tukimanyi nti abali emabega w'ekyo Salimu Sale Robina Nabbanja ate era nga gavumenti ye overall w'ekyo ekintu okitegedde kakati ebizibu ebiri mu federation abayimbi badduka buli lunaku olukya okitegeera mu kudduka kwabwe Chameleon ye yasembyeyo genda oyo nno kowa ddene lyamaanyi n'ekirala Eddie Kenzo oba tujja kyogerako naye ka tukyogerere ddala Eddie Kenzo buli muntu amumeekinze mu bulamu ayawukanye naye bonna abazimbye obulamu bwe ayawukanye naye bonna baawukanye Gunedi Aziza Zioni Big Eye bonna Jije Jacob Omutuuze bonna abameekinze bonna abeekyayi ekyo kibi mu kali okwerabira omuntu era tolinawo nnyonnyola abantu nti nze ndi mulungi ng'abantu bonna badduse kakati ekiriyo kyekino amawulire gaavuddeyo Lydia Jasmine y'omu ku batambulira ku kiddo ky'omukulu nendowooza tusooke tubawo akatambi ka Chameleon bwe tukomawo okwepiica okuli mu federation tetukulabanga abaana batambuza amafumu subhanallah Mayanja yavuddeyo. Mayanja aganye yagambye. Mayanja bamujoga luli bamuyita ne bagamba ambale gambutu bamutwale mu faamu y'ebyennyanja. Zomuhimbi ontwala okulunda ebyennyanja. Sijja gendayo. Bana banagenda njagenda ne kasigenze mu kikosi. Ani kwamanya ndi muyimbi ontwala mbyennyanja. Olo Kamili agambye. Kamili ina ekulo kusatu. Si musanyufu yana ngamba federation. Mu federation bajo kyomudabulirwa akubiri. Ale kulokirwa yaliyo teyafuna yiwante. Bamulaba wose. Buli jam session lweberawo. Omutwalo gufuluma. Ogwe bawako bafane 10 n'akizira. Kye bafane ekyamu kyankalanya. Kati ekyamu jeyo nusu. Ndowooza. Nanti akati federation nawo sagala. Mayi banteka ku bbaani awo. Na utoyita n'oba ogenda mutu. Ne mbangenda eri ku gundi ku museum basema Gulu Gundi museum. Sikyayitira awo kwaba nyinza okuyita okumpi ne fence. Sama gulojimani. Sama gulonji. Eya musajja wange Johnny Sempe. Kati awo siyita ompite no wakato n'engweri. Oyizo yita omwana na. Nenga bangambye ndo mukulu president. Nti abasajja bagenda tata wana kubabembereza. Bune banagwama. Asirikiranga lera gwamba gwem. N'omwana omubwa agenda bwati. Omwana n'ava mu federation. Meeting zitula koma ututeyise. Era gye tugenda okumalira. Na federation ejjudde mama bokka. Na president. Akakasizza, you want to laugh? Mwali mu federation. Alinga wanabongera Oli mu federation karo. Yeah. Kati kwa botubulira lwaki topotawona n'ebintu kwa botubulira. Are you comfortable kwogera ku nsonga za federation? No, I am not very comfortable, but it's okay, I'm okay with it. Nze wagata abayimbi, I'm all about unity. Okay. Oba association or federation or Kasabiwamu okwegatta. Nze mbeerawo. Okwawamu. Okwawamu. Amatu okwegatta g'emaanyi. Okay. Okay, Kobzi. Tugendereyo obuterevu. Kwepiica. Federation. Ebirala ebiriyo eby'omuwendo kwepiica. Emboozi eno ebadde ejja nnyo. Naye ebimu ku byasinze okunnyumira oba byannyumidde oba tebyannyumidde nange simanyi. Nze byonna si byannyumidde because bakiwugula bawugula abaana baabwe. Amawulire gaavuddeyo. Nga galaga Lydia Jasmine ebbanga lyonna abadde yeekulukunya ku mukulu. Actually oli yawandiise n'agamba nti yagambye nze mbawa bwino ku X n'agamba nti ekyaviirako Rema Namakula kubanga ye Rema yagendanga mu zituwa ng'ono aleeta Lydia Jasmine buliri bw'oli nga bakola emikolo lwakuba nti ensi yagambye ensi teyakimanya neffe twabyayo ntusirika naye otunyiizi kati nojja weetaba nowekuŋŋaanya nakana akakazi akalala Karo Nantongo ate naye ate kati obuzibu bwazze wakati wa Lydia Jasmine ne Karo Nantongo anti babadde banga ba mukwano n'omwana yaleese ekibaluwa
nga kiraga nti ate omukulu president wa federation Edwisa Musuuza ayina eri nayo yayisayo effumu omukulu atambuza effumu omukulu ali mundawo yakola ate n'abaana be Bruno K naye tukinajjukira twamulabako mu katambi ak'okwepiica bulungi nnyo abaana beepiica nkugambye federation kulya kunywa kweyagala bweyagazi era wannaye ndowooza nange njayitako mu federation abanga baali balowooza abayimbi abalala baali balowooza nti eno federation yagenda bayamba federation eri ku birala nnyo era bwebanga byebyo byekola nga teri ku mulamwa gwa president Robert Kyagulanyi Ssentamu nange njagiyingira abaana basesa bali bwekubanga okwepiica bye mubeeramu nange nzija omwana Eddie Kenzo kana kambata andi yagamba bali pira boda omwana Eddie Kenzo bana muna tusasira nene emboozi yatunyumidde kale katumuze emboozi eyo wabula waliwo emboozi etambula eri wakati w'aba feria n'abawanguzi Kabaata amumulaba ku social media nze mubanga feria tusobola obala nti feria bo balipira kitambula oluvannyuma lw'okulipira alien skin ensi n'emukuba paka ku ttaka olunaku olwaleero basazeewo omudumo gutunuza mu Mick Sims to funny mwana mulenzi oyo yataddewo concert ye ya comedy we yabadde successful okusinziira ku Mickey ye yabadde agamba waliwo president w'aba TikTok bamuyita abaho yagenda olunaku lumu na disrespectinga president Kyagulanyi kya Ssentamu disrespectinga Mickey n'amugamba blood tuli ba mikwano niyo kuvuma Bobi Wine ekyo kigenda twawula era ku lunaku olwo abaho yavuddeyo ne yeetondera Mickey n'agamba n'ezo zonna video ze nakola nga nvuma president Kyagulanyi ngenda zidiriitinga kakati okuvaawo omuliro gwakutte muyitirivu Kabaata ne ttiimu ye abadongo banne batandise okussaabaho nga bagamba nti togwana kubeera president w'aba TikTok weetondera otya Bobi Wine abafe Mickey oteekawo otya etteeka mbu simanyi omuntu yenna atawagira Bobi Wine tolina kuyingira sho kati Kabaata alumirwawa kuba sho ya Mickey ekisookera ddala kati bakabaata be ba Kiwanda baliawo banonya relevance mu bantu mu public tebagirina Kabaata ajja azaalabikirwa ku mikutu egyenjawulo naye nga tegirina na views okitegeera kati mubalanga feria kakati ayina situkira ku Mickey so emboozi bwetyo bweri simanyi story yinza okuwanvuwa ennyo bara twandikuwaddeko ku biki ebigenda maaso saidi zaawo ne Mickey avuddeyo n'akiriyalinga air n'agamba Kabaata ndowooza wandibadde nzondeka ekisooka oli mu kawungeezi wakula dda wakaddiwa leka emyaka gyaffe gitambuze kye gitwala kozi yavudde n'agamba nti sho ya Mickey teyajjula abantu ekirala ebivuga byali bibi abaatimba bubi Mickey avudde n'amugamba nze natimbisa kampuni esinga okuba ey'amaanyi mu Uganda Fenon yatimbisa kakati gundi waba byali bibi ne Kabaata ategekeyo gasi ategeke twagala kubeera nga naawe tuvaawo we twagala okgenda wa mwana mulenzi amanyiddwa nga Good Life Eddie nyenkirevu Good Life Eddie yali musajja bwa alien skin wabula at the same time yali muwagizi wa president Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga mu kuyimba awagira alien skin waliwo statement yamuleetera obuzibu n'agobwa ku Fangone Forest statement eyo ngenda gikuwa maaso awo waliwo azze n'atunnyonnyola story eno bulungi atuwuliriza twagala mutwala obudde okugiraba katusooke tuwa akatambike eno DPTV yakumanya okitegedde katusooke tufuna akatambike then tujja kusembyayo akatambi koona nnyonnyola dwaki yagobwa ku Fangone Forest ogenda nategeera wano ogenda okujja amazima nti alien skin ebyaddala direct alwana Bobi Wine
amulwana n'abaana bamubuuzizza ennyumba gyasuubiza champion gudo eriwa tagwanga tannagizimba agenda dictator maka yeyagamba tofanga ennyumba y'omwana ya mama w'omwana tonnagizimba agamba nti emisango gya bbajo gindi bubi kale katufuna akatambi ka Good Life Aid nyinkirivu Nina posti omuli nalabye olwebadde ya Lubongoya yabuuza n'agamba nti Kyagulanyi wabeera nga kyali wa muzeeyi ate lwaki muzeeyi kyali wa muyisa bubi. Omulala n'abuuza n'agamba naye yawadde endowooza ye nti lwaki Bobi Wine tatunda maka ge ne mutubeja emitima. Kituufu abantu beebuuza ne bagamba naye mazima ubadde kayimirira ku kigambo kyako kayimirira ku mazima era katugamba mazima era gayimirira ku bwomu wesiganga baboyibo. Kituufu situka tutambule wadde banaffe bangi be bakuta bali mu makomera tujja kutambula era lujja kukya lumu baliteebwa bonna bonna. Respect one love principle. Waliwo komenti emu eyansesa Sami yakola ka vidiyo ng'agamba kuwa Fort Soldier kati omwana n'akomenti nga n'agamba sagala omwana akomenti nga n'agamba Sami gwe Sami oli mudaawa. Sami mukavijja kwe yagamba nti zizino ssente z'obutwa bampadde entambuza obutwa amanyi Sami bamweyaliiki yabagamba Sami oyo munyampi siiza agambye abane bagamba kati naye yakimanyiira kati yakola ka vidiyo Sami n'agamba zino ssente z'obutwa bazimpadde ddezemu kanzitereke. Yoka komenti akamukendera omwana yagamba Sami goli mudaawa bakuwa obutwa okubugaba nosooka n'obukombako. Bakuwa obutwa okubutambuza nosooka n'obukombako owulire buwoma butya. Wala. Okay, oyo ye Good Life Eddie. Nanyini kirevu. Nyini kirevu kya mwamba. Aire engeri jankubira man. Naye oyo guy abadde w'amaanyi. Abadde ayina engeri gy'afuula ebintu bya alien skin nga binyuma. So kale mawulire si malungi okusinziira ku bubaka bwe tufuna okuva eri ow'ekitiibwa mukuuma ddamula Charles Peter Mayiga munnamateeka. Charles Peter Mayiga avuddeyo n'abika. Yes. Agamba nti kyannaku nnyo ekyagudde wali e Bungereza. Nsaasira nnyo. Yes. Omwami John Kaggwa. Yes. Bawa Dr. Joy Chazike Kyeyune. Yes. Yafiiridde e Bungereza. Ku myaka 52 gyokka. Ate n'omwana waabwe Moses. Yes. Moses.
Dr. Chazike yabadde avunanyizibwa ku byobulamu. Okay, nsaba mbaddire mukaawo ku myaka 52 gyokka ate n'omwana waabwe kibi nnyo. Moses Dr. Chazike annyonnyola yabadde avunanyizibwa ku byobulamu ku lukiiko olwa Bwakabaka atwala abantu ba Kabaka e Bungereza. Dr. Chazike kati yeye mbeera mawulire si malungi tutwala okusaasira eri Obwakabaka bwa Buganda. Ssaabasajja Kabaka gusinze twakuumye bubi musajjawo n'aseerera. Mawulire mabi tutwala okusaasira eri famire abako ab'emikwano mwenna tubasaasirako. Tusaba Mukama Katonda abagumye yagaba ate yajjawo atagera bubi wabula katusuubire nti yamututte mu kwesiima ffenna gye tuyayaanira. Twagala kubeera nga naawo tuvaawo bwe tuba nga tuvuddewo buterevu nnyo ndowooza tugende mu mboozi ya Good Life Eddie dwaki yagobwa ku Fangon Forest. Kuba annyonnyola waliwo omuvubuka eyatunnyonnyodde story eno obulungi tugitegeere. Wabula mu eno story ekindeesezza oyinza okugamba lwaki twesibye ku nsonga eno naye njagala omanye ebiruubirirwa bya Alien Skin. Mweno story ekindeesezza eno si kugoba gundi Good Life Eddie wabula njawulo ki kubanga Good Life Eddie yavaayo n'akola statement gye mugenda owulira nti inze mpagira Bobi Wine kuwa president mu music mpagira Alien Skin kyokka ate Alien Skin ne bwe tuba tugenze mu music bombi babiri era Bobi Wine asigala asinga Alien Skin abeera mwana muto. So awe bava ne bagamba nti Good Life Eddie mu Yuda abaddemu olukwe ne bagamba Yuda ne bamukazaako lya Yuda Kirevu. So omusajja wattu ne bamugoba naye musanyufu mu mativu ne gyali era yagambye ndi mu mativu nti ndi waka. Kale twagala bateera wano tusabe Katonda abatukuumire nti babadde bawuliza balungi. Basiibule mubadde bawuliza balungi era we sign out. Okay, ekisobo kyaffe kitayimbwa nga bulijjo nkuletedde bwino lwaki Eddie Good Life yava oba bamugoba mu kampu ya Alien Skin bamugoba ku gaali ya Fangon Forest era lwaki bamuyita Yuda Malevu. Eddie Good Life gwe twogerako yono guy gwe mutera okuwulira behind the camera nga video za Alien Skin zibadde singa okutambula zi live biki nga azogereramu abadde nga Eddie Good Life oyo gwe mulaba. Eddie Good Life blog abantu gwe basinga okuwa ekitiibwa blog abantu gwe bagamba nti like ali Newton talumbagana atomusanga mu ntalo ali awo omusajja wattu yekwera live ze akola zi live like nakwa nezi duet mu bintu ebyenjawulo kati abantu bibanyumira nnyo so bwatyo bwafunye erinnya mu nsonga eyo. Naye mnaye olwatuuka nga Eddie Good Life yegatta ku timu ya Alien Skin ng'omuntu yenna ayagala Alien Skin ng'omuntu mulala yenna ayagala Alien Skin nga nammwe bwe mwagala Alien Skin naye nga politically awagira Bobi Wine era nga wanuupu era wankyukakyuka. Kino yakyogeranga lunwe ebbanga lyonna abadde nga akyogera nti nze mpagira Alien Skin ng'omuyimbi naye mpagira Bobi Wine nga president wange era ndi wanuupu ng'akyogera luno nga yegera abalala abasinga we buli abasinga bangi nnyo abali mu mbeera bweti nga awagira Alien Skin musically naye nga Bobi Wine ye president we oba kitegeera. So bangi abantu abali mu mbeera bweti so ne Eddie Good Life we yabadde ng'ali mu mbeera bwetyo wabula zino entale ezabaddewo I mean Nupu ate Fangon Forest ate Alien Skin ate Bobi Wine ezo entale zibaddewo musajja wattu zamuleka nga talina wayina kugwa okujjako okusigala ku mazima era yasigala asitikinga ku mazima n'akaseera we katuuka nga Nupu baginyigiriza oba nga Nupu enyigiriza Fangon Forest ng'emaze oginyigiriza paka ku kisenge era still yasigala yayogera amazima ng'agamba nti mpagira
Bobi Wine ye president wange era ndi wano naye musically mpagira Alien Skin. Aina video mji yakola nagamba nti abana banuko mukakane move ku Alien Skin. Olwensonga Alien Skin tiyajja kujjawo Bobi Wine. Alien Skin muyimbi, Bobi Wine politician. Nagamba ekyokubiri ne tubateekawo musically bombi babiri bino byali bigambo bya Eddie Good Life no bateekawo bombi babiri era Alien Skin taina wakwata Bobi Wine ne bagenda mu politics. Alien Skin taina wakwata Bobi Wine. Alien Skin akyali mwana mu buli kimu n'olwekyo Bobi Wine yaba omuwanguzi mu buli mbeera. So ono mumuleke azoganye music industry, Bobi Wine azoganye eri side ya politics. Byali bigambo bye. Ebigambo bino tiyasanyusa bakulu ba Family Forest, tiyabasanyusizako ddala wadde n'akatono, era basalawo okumuyita Yuda. Ne bamukubamu kali akayimba ka Chameleon, Bayuda tuyita nabo era tulya nabo. Era mu akakayimba bateekamu video ya Eddie Good Life ng'ali ne Alien Skin baba bali ku papazi nga bali mu kulya kyamisana bombi. Kabiro ne katambula era okuva olwo ne bamutuuma Yuda Malevu. Eddie Good Life ne bamutuuma Yuda Malevu mu Family Forest. Era ne bagamba nti ne bamujja ku gai ne bamugamba nti era akoze eki agudde tayinza kudda ngulu. Sajja tunasirika n'akola ne ziposti ez'enjawulo muzenga muziraba ziposti ez'enjawulo nga bagamba nti nali munnammwe era siseesobola kukeera ku makya nze ne mbaddiza muliro olw'ensonga nali muwagizi wammwe nali kyali wammwe muli baganda bange muli bakyali bange. Era wewegendereza vidiyo zonna ez'emabega ezibadde nga live ebiseera ebisinga obadde ng'oliramu eddoboozi lya Gayo ono obadde ng'oliramu eddoboozi lya Eddie Good Life nga lyeriri mu background nga yajogereramu ebiseera byonna bino byenasanga the Return of Champion Gudo nga bagenza okumunonayo yeyali emabega akubidde Alien Skin akadingidi amukubidde baaka amuyiriddewo omubiri mu buli mbeera yonna naye akaseera katuuse nga kati olina okwawula either gwe Eddie Good Life either osigala mu Family Forest nga gyoyogerako yokka nga Bobi tomwogerako oba osigala wa Bobi Family Forest n'ogireka. Musajja watu Eddie Good Life n'asalawo okusigala ku mazima ne ku mutima gwe tajja kugendera mu nkwawa z'abantu ng'abalala bwe bakikola. Olw'ensonga Alien Skin amwagala nga muyimbi ate Bobi Wine amwagala nga pulezidenti we. Bangi tuli mu kategori eyo nga Alien Skin tumwagala ng'omuyimbi naye mu politics tuli wa Bobi Wine era gwe tuwagira. Kati nekituuka ekiseera ng'olina osalawo sayidi ki gy'olina okubeerako. Musajja gye byagenza okukomekkereza ng'amusendezza luti mpaka nga yeesonyiye Family Forest era takyagikubira akadingidi. Kyova olaba nga bingi byatali mu kwogerako takyakola live ze. Era ennaku zino tuli team Big Eye saabayimbi omusiime president anti yamusiimye Big Eye era kale ennaku zino gwe tuliko naye nga Eddie Good Life big up man webale sigala ku mazima webale kulaga kikyoyagala abakwagala bakwagalireyo abo kitegeera bwaba nga wali olina kyogattako bajja kiraba bwekiba nga tekyaliwo era tebajja kiraba nga jjo wewadde ku live nga Big Eye I mean mix sims too funny nga inayo share Fetala Bonita n'ogenda live abali bagamba mu rosto kyasobola kufuna abantu 5 n'okikuba abantu ne bakombawo nga bakulaba ate nga bakwagala tukwaganya nnyo bekyoba omanya sigala ku mazima naffe tuli ku mazima His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president waffe era tuli bankyukakyuka I mention Fiki Mitayimbwa. Peace. I sign out. Take it easy.